oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okuvumirira engeri Yusuf Kawooya gye yakwatibwamu abakuumaddembe abaali mu leeya wiiki ewedde. Paalamenti nayo ebiyingiddemu. Olwaleero waliwo ababaka ba paalamenti abatuuzizza olukungaana lw'abannamawulire ne bategeeza nga bwe batandise okukungaanya emikono okujja paalamenti mu luwummula basobole okuteesa ku bukambwe obwolesebwa abakuumaddembe mu kukwata abantu. We have so far raised over 50 right now. Honorable Okupa Eliza is actually busy walking around the corridor of parliament looking for members and we are making calls. Our target is 200. We want this to be done before the end of the month. Nasirika nga parliament abali mu bikolwa bino ebyokuvuola eddembe ly'abantu okutyobola eddembe ly'abantu bajja gufuula mugano buli kaseera bagende nga bakikola nga bakikola. Ate n'oyo IGP naye aveeyo atubulire akyayina mulimu nga IGP oba amagye gamuwamba takyali mu ntebe oba arimu naye tamanyi ebigenda mu maaso. Bano era bongedde okuvumirira obukambwe obwakozesebwa mu kukwata munna DP Yusuf Kawooya kumpi ne Christ the King week ewedde. If that is in the city, moreover next to the church, next to the church, Christ the King. What happens in the periphery? That's why I have a problem. Actually, after now, for me, I want to say that the man was kidnapped. He was kidnapped by unknown people. Kidwa abatuju. Basobola n'okweyambisa omukisa ogwo. Nabo ne batandika okukwata abantu kuba otuuka mu mbeera nga toyawula omukuumi w'eddembe omutuufu yaani atali mutuufu yaani. Abamu ku babaka batuuseeko ku ddwaliro ly'e Nakasero okulaba embeera Kawooya gy'alimu bwe bakitegedde nti ateereddwa era ne basiima emikutu gy'amawulire olw'okwanika obukambwe obwakozesebwa mu kukwata Kawooya. Kati kye tulina ekyatuuka Kawooya singa tebaali mu nti TV zaamujjayo. Naffe ne tukuba enduulu ku Facebook, ku social media, okuba nti nno tusaasaanya akatambi ako. Singa Kawooya si mulamu. Ababaka bano kati baagala gavumenti eveeyo yeetonde ku ebyo ebitagenda bulungi. Well, we